Omulungi okumita kwanda Rose Media UG nkwaniza olunaku olwaleero nkwebaza emirimu gyonna gy'otusaako engalo mukwano ya subscribe nze tweyanziza nnyo ate atannaba bambi subscribe nga teekako notification bell luteekayo videos nobeere ng'oziraba mu budde. Olwaleero nkuleetera eggulire lya Honorable Kato Lubwama omugenzi kati bambi agalamiziddwa mu nnyumba ye ey'oluvannyuma nga bw'ogenda okulaba mu vidiyo zino. Naye ab'ebyobufuzi kano bakafudde kadaala okwogerako ensonga zonna zonna ezibaluma nga bakulembeddwamu Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'akakasizza abatuuze nti ye Pulezidenti wa Uganda omulonde awangula Mister Museveni. Abuuliridde abayimbi obutawaayo kitone kyabwe n'okwagala okufuna ssente ez'obwereere wabula nga bafiirwa bingi. Ogenda kuba obiraba ensonga zonna nga bw'ozoogedde. Muno mubaddemu ne maama Nambooze Honorable n'agamba abatuuze nti nno Kato Lubwama yabadde asaana state funeral era yabadde agigwanira naye tebaagimuwadde n'ababuulira ebintu bingi nga bw'ogenda okubiraba. Mubaddemu ne Lord Mayor Lukwago abuuliridde Abannayuganda nti waliwo obutakkaanya obuli mu State House so n'abagamba nabo bandyekozeemu ekisinde ekyokusatu ne babeera nga basobola okulwanirira eddembe lyabwe kubanga bali mu buwambe nga abatuuze bonna. Ogenda kuba nga obyerabirako mukwano. Kankuteere vidiyo zonna ng'abantu bwe babadde boogera naddala ab'ebyobufuzi n'omukulu Kato Lubwama bambi ng'agalamizibwa mu nnyumba ye ey'oluvannyuma. Mukwano beera bulungi, Mukama akunkuumire. Bye. Munange nsaba muganda wange n'obwewombeefu onzikirize munange guno omukisa gwe tufuna just dakika 3 zokka. Ba artist njagala okubabuulira muli b'amaanyi nnyo. Ensonga lwaki kati babatwala ng'ekikulu, ensonga lwaki babatwala ng'ekikulu kubanga omu ku mmwe yavaayo n'agenda n'awangula Museveni, yenze pulezidenti wa Uganda owa ddala Museveni. So mwe ba artist buli wooba nga weenyooma lowooza ku Kyagulanyi, buli wooba nga obuusabuusa oba osaanidde lowooza ku Kyagulanyi, ate nga nange ninga mmwe. So mwekiririzeemu, temukkiriza kukozesebwa kubanga ojja kukozesebwa okukakanya Kyagulanyi, bakakanya ggwe my friend. Naye ate singa etteeka eryo liyita, ate nga nkakasa lijja kuyita. Dr. Hilderman bonna bonna baagala ba artist, mwe ba artist eno ekyansi yammwe kati mwe mukitwale nti temuli bakyali bange. In fact temuneefasa na kuneefasa, wabula gavumenti mukigambe no listen, ate ndi very serious. Mwe ba artist musooke muyimirenga mmwe mugambe gavumenti kino kye twagala ne kino ne kino. Mulina omukisa ogutabangawo ate nga temugenda kuddamu gufuna. Ono musajja simanyi gye bali batunudde ne bakuwa leave of parliament. Kaakati mulina opportunity, buli kye mwetaaga kibali mu ngalo 5 bwezi. Temusisinkana, temusisinkana kugabana ssente za muwa musolo. Temwetaaga nabbanja, temwetaaga gimuwezi, mwetaaga mitwe gyammwe, mwetaaga bannammwe, muwuliziganye mukole enjawulo. Nga mmaliriza. Abali wano bassebo ne bannyabo, k'abekiwanda, kababe bano abayero, ffenna abali wano mbakakasa. Kyagulanyi ali wano, Lukwago ndi wano, General Katumba ali wano, Ssempijja, ffenna tetulina buyinza, eyabuwamba ali ku ndiri. Njagala kumaliriza nga mbasaba ekintu kimu. Mulina kale eya green, ndabye bendera wano, munzikirize mmalirize. Bendera eya green nkirabye, eya NUP weeri, eya FDC weetuli, n'aba independent nga buli omu atalina kibiina weetuli. Famire yeetemyemu eri eyawamba obuyinza. Omu agamba muzeeyi tova ku main, omulala agamba nti stand by generator. Buli erukya ng'olwaleero singa taata tabadde ku ndiri yalibadde akedde kukwata lino, omwana n'akwata lino. Kati we mbasabira naffe bannyini ggwanga, oba oli wa bbulu oba oli wa green oba oli wa red, twekolemu ekisinde. Ebisinde bibe bisatu, ebisinde bisatu. Muzeeyi tova ku main, stand by generator oba MK project, n'ekisinde eky'abannayuganda ffenna tufate nnyayo tweddize eggwanga lyaffe. Kato wummula mirembe. Kiikirira Ntenjeru South okuva e Bugerere. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Omukama omwoyo gw'omugenzi aguwonye. People power. Kwenyamira nnyo olwa pulezidenti afuga mukyala Nabbanja obutalangirira nti Kato afune state funeral. kubanga abadde agisaana naye Nabbanja era bw'atyo olaba tagobanga DPP nze mba ye ŋŋamba DPP fayiro y'omusango gw'amabaati ngisazizzaamu Museveni agenda okudda nga tegukyaliwo Kato munange ogenze bubi ng'omusajja tannavaako. Naye bw'otuuka eyo oyinza n'okutugambira abaliyo abakambwe ne bamu ne bamukola ki ne bamusaasira. Twabize Kyagulanyi n'engalo z'amaanyi enyingi ennyo. Tuli ku lumbe lwa Kato naye essaawa yonna nfunye amawulire amabi ennyo ate agasinga okufa kwa Kato. Baŋŋambye nti oli abadde omulwadde ate agenda atereera. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Omugenzi Mukama amuwumuze emirembe. President Kyagulanyi atuule mu ntebe ye, Uganda egende mu maaso. Honorable Muhammad Nsiriku tugenda batufukamira buli we tukulaba taata webali kutuukiriza mulongo ekirooto kye kye yali yaŋŋamba nti wendiba nvuddewo Conrad nsaba busabi okwatagane ne Honorable Nsereko. Honorable webale kwagala muzeeyi. You are one of the few people, people are coming here saying this and that and that, but Honorable Nsereko, you have been with us since day. Webale. Webale. Ekyali mabega katono. Ogenda kukula ani awo ssaawa ezo makona? Tulina okugenda okugenda kukola wuli ali mu kugobayo bantu. Brian, aerial shot. Okujanga gy'oli onaze no sayigo ogusinga byonna ompise Mukama okujanga gy'oli onaze n'omusaayi gwo ogusinga byonna ompise ompise.